Allah akbar. Tunulira kasera ako nga bakwambula banyambula bateekateeka kunaaza akadde kano tetusobola kunaaza oyinza tubo tufiirako kaseera kajja tukunaaze tukufunyise huzu tukuzinge n'ekiseera sitamu bakuumuza ku mavivi baggalamiza ku ludda lw'olwaddiyo baggalamiza ku ludda lwo olwaddiyo ng'otunudde mu kibula ogenda onnyonnyola omutonzi wo oba n'amasabo yagakusomesanga ibaada tuli mugamba tutya ku by'obugagga bye tulisera gabana abaana bagenda kugabana emmaali nga ya halaali gwe Allah ng'akuvunaana haramu gwe wagikuŋŋaanyamu lwaki teweerekereza n'oli ekitono ky'onoosobola okunnyonnyola mu maaso ga Allah tugumiikirize embeera yonna ggalawo essabo tusinkane nawe mu jjana إن شاء الله تبارك وتعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.